Amatikira gomulundi ogwensanvu ku University ya Makerere gw'okumala ennaku ennyaga ttaano ez'enkyaleero ng'abayizi abasoba mu 13 be bagenda okutikkirwa okuva mu kkoleji ez'enjawulo. Omugenyi omukulu ku matikira gano abadde Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'akiikiriddwa Ssaabaminisita Dr. Hakana Rugunda era nga gwetabiddwako ne Minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni. Bw'otuuka ku buli luguudo oluyingira ku University ya Makerere kisooka okukwaniriza be bantu abatunda ebimuli ne kaadi. Kale waliwo ku ssente, kale engeri abaana gye bali bangi tukolawo ku ssente eziwera. Sadi y'omuyizi kamuyambako justi okunyirira okulabika obulungi, omutimba n'alabika bulungi. Nga we nkugambye wali nti ne bwe bamusoma erinnya aba akawanika buwanisa oti ate kano akamuli omuzadde yayina okukamugulira. Kano ka 15 ne kano ka 15 bei yeyawukana. Kyokka abamu bakukulumidde abasirikale olw'okubalemesa okuyingira munda okutunda ebintu byabwe ate nga babadde basasudde yunivasite. Bw'obeera eri munda ku background baba bagula mangu, biba biggwawo mangu, naye kati eno wabweru abantu bayitawo mu mmotoka. Songa waliwo aba amaze okuva mu motoka kiba kyangu okukola ki kamugu. Bamantu abayingira ekibuga Kampala basanze akaseera akazibu olwa jamu okweyongera nga kino kivudde ku bayizi abagenda okutikkirwa. Joseph Setimba ne David Tamali bakusakidde kulire lino Okurabukidde TV.